Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Ekibadde Kenya musobola okikola. Temwewuunya lwaki badeployinze amagye wano wonna kubanga batya. Era nga bwe mbagambye nti Museveni okusindika budget yayisiddwa edda ku mukolo ye kennyini gwabaddeko. Bagizeeyo mu parliament bagiyise buto. Tikiraga nti yali alwanyisa nguzi wabula yanyiga banyizi ti banne ate abakozi be ba MP be bamusinga okubba ssente z'omusolo n'agamba. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine enkya lunaku olwaleero bw'abadde agenda maaso n'okubeera nga ayogerako ne bannamawulire alabudde abo bonna ababaka abeesigulira ku babaka b'NRM ne President Museveni abagenda maaso n'okubeera nga abeekobana ne bagenda maaso n'okubeera nga baddamu bakwata budget ne bakyusa ensimbi ezaali ku by'obulamu ezandiyambye omuntu wa wansi ne zigenda maaso n'okubeera nga ziddizibwa mu kuwaabwa omuntu ssekinnoomu. Mu ngeri y'emu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde nti si wagenda mu maaso n'akubeera nga atula butuuzi agenda kuddamu okubeera nga atalaaga eggwanga newankubadde ki ekinaabaawo ye amaze okubeera nga asalawo nti wakuddamu okulangirira okubeera nga atambula eggwanga lyonna. Ono nno avuddeyo n'ategeeza nti ekiri e Kenya ssaawa yonna ne wano kisobola okutuuka wabula bannayuganda tebalina kubeera nga beenyooma. Nebisingawo awo byonna mbikuleetedde naye nkujugiza nti Sheikh Ashraf Deme busomi wedu wagenda okubeera nga akuyamba ebizibu ebyenjawulo ebikutawaanya ate gwali ebweru w'eggwanga osobola okubeera nga oyita ku WhatsApp ku nnamba eyesembeyo 11 ate era mu ngeri yamu mukubireko ajagera maaso n'okubeera nga akuyamba. Video eno nkusaba gimpereka like ate gwe ali eyo nkusaba ekigambo kimu kyokka sharing subscribing wansi awo mu comment section waliwo link eya channel yaffe endala BTN Media osobola okugenda maaso n'okubeera nga oyitayo no subscribing ate ensonga ne tuzitambuza malidadi sana. Kakati nno wano wenyini we tuba tutandikira ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'ayisaamu President Museveni kagutatibu habulwa eggaali ku ngeri gy'agenze mu maaso n'okubeera nga atyobolamu ndeki agenda maaso n'okubeera nga ayisa olugaayu mu mbalirira y'eggwanga ne bagenda maaso n'okubeera nga ensimbi bazidiibuuda n'agamba nti kino buli bwanguzi obukukunafu. Era nga bwe mbagambye nti Museveni okusindika budget yayisiddwa edda ku mukolo ye kennyini gwabaddeko. Bagizeeyo mu parliament bagiyise buto. Tikiraga nti yali alwanyisa nguzi wabula yanyiga banyizi ti banne ate abakozi be ba MP be bamusinga okubba ssente z'omusolo n'agamba nedda tebayinza musinga mu kazannyoke n'agisindikeddeyo. Ekyo njagala kibalage basebo ne bannyabo nti amasiga ga gavumenti asatu tegakyetengerera n'omulundi n'ogumu. Kati eri one man show Saababbi kyasalawo kyekitambula. Eyo ye Uganda gye tulimu. About our school of leadership. Kakati nebyo nga tubitadde ku mabbali His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'avumirira ekikola ekigenda maaso n'okubeera nga kikolerwa gavumenti yakuno ekyogenda maaso n'okubeera nga bawamba abantu nga kwoteeka n'okubeera nga babakola ebikolobero ebitoogerekekako mu makomera eyo gye babeera. Against members of the opposition. This week, from detained brothers and sisters, those that have demanded for the political prisoners, please don't stop. I am aware that even today as we speak, many frustrated families have been conscripted to go to Museveni. Some of our comrades have been paid to go and demand and claim that actually they've been telling lies about their torture. Some are paid to even lie that NUP is the one that abducts them. I salute those of you that have stayed on the course and are staying on the course constantly. Let's keep the families of the missing comrades in our prayers, and whenever we can, let us visit them, let us give them confidence. The children, the widows, I salute all of you friends that are helping us pay school fees for the families, the children of the missing and killed comrades. Please. Waneno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'ategeeza nti ekiri e Kenya essaawa yonna kijja waneno mu Uganda singa gavumenti ye neba teyeeterezezza ate era n'agamba
teri kigenda mu maaso takubeera nga kiyimiriza programu zaabwe zakubeera nga zisomesa abantu mu ssomero eribangula abakulembeze wali ekamookya era omulamo gaali ekkulu gwa kuggyako gavumenti eno n'agamba poliisi ekyokubayita terina kikulu kyegendagenda mu maaso nakubeera nga ebagamba. The politicians will lead you when they know you know where you want to go. If you don't know where you want to go, they will mislead you. Kenya etwadde example. Ekibadde Kenya musobola okikola. Temwewuunya lwaki ba deployinza amagye wano wonna kubanga batya ne kati ate abantu abatya mwe muganyo bakangamu. Ziramu okubajukiza nti kisobokera ddala. Temutulinda nedda. Museveni kye yakola akwata abakulembeze n'agamba kati wenkera ku makya netolole wa Kyagulanyi ne w'abakulembeze abalala mbakiremesezza. Kakati this is the time to change that. This is the time to change that. Ne baba bansibye mwe mugende mulumbe. Ne baba banzise mwe mugende mulumbe. We must have that mentality. You must know that each of you can be a leader and lead. Your generation needs you. Nobody is going to help you. No, solution is not coming from anywhere but from yourselves. Remember that. Finally, comrades, about our nationwide tour, our Secretary General has spoken to that. I just want to confirm to you, the people of Wondibucho, the people of Ntungamo, the people of Ishaka, the people of Ushenyi, the people of Rukunjiri, Isinjiro, tulio muhanda ni tuisha. Kakati no David Lewis Luwongeya avuddeyo n'alabula poliisi obutabeeta ntala genda mu maaso nakubeera nga bayimiriza enteekateeka zaabwe ez'okusomesa bannayuganda ku ngeri gye balina okugenda maaso n'okubeera nga bakwatamu ebyokusomesa abakulembeze wali eri ekamookyo. Ategeezezza nti tuli bagenda maaso n'okubeera nga tukakalabya emirimu gyaffe ate era engeri gye tuli abantu abagoberera ennyo amateeka tugendagenda maaso n'okubeera nga turespondinga oba nga tuddamu eri ebbaluwa eyagenze maaso n'okubeera nga etuweebwa nga poliisi etuyita wabula tetulina kugenda maaso nakukkiriza kutaataaganyizibwa mu kusomesa kwaffe. As you know, we received a letter from the police about that school of leadership. We have been challenging them because, as you know, all political parties in Uganda have been training leaders over time. The only difference with the national platform is that for us we are more organized. So that is why they go after everything we try to do. But you've been seeing, even them, even when NRM, whatever they teach is just propaganda. But they teach it. They have something which they call NRM clinics, ideology clinics and all that. They're always telling people lies, giving them fake statistics. But you've not seen police come out and ask them why they're teaching their people. Recently, the FDC also launched what they call the Leadership Academy. We did not see anybody come out to ask them why they do that. But every time it is NUP, they come in. First of all, I want also to confirm that during our first classes, we now know that they sent in police officers or detectives to know what we are teaching. So you can imagine, we are there in our classes and there are people there. And we encourage them to come and be trained. So because they also need that training, they also need to know the history of Uganda so that they avoid taking back the country where it is clear they want to take us. So His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri emwengedde n'agenda maaso n'okubeera ng'ategeeza nti ekyokukwatibwa kwa RSS yali RSS wa Kampala amanyikiddwa nga Burola agenze maaso n'okubeera nga ategeeza nti ekyo akivumirirwa kikolwa kibi nnyo era ekimenya amateeka n'agamba naye n'abantu mwenna abakolera gavumenti eno nga ne Burola bwe yali ng'agamba nti abannupu beewamba n'okwetulugunya kati essaawa eno naye yawambiddwa n'agamba ekyo kibe kyakulabirako gye muli nti nno essaawa yonna naawe osobola okubeera victim w'ekintu kino so olina okugenda mu maaso n'okubeera nga mwenna mwegattira wamu okusobola okugenda mu maaso n'okubeera nga ekikolwa nga kino tukivumirira n'okugenda mu maaso n'okubeera nga tukisaanyawo n'okumamulako oba gavumenti yamusibira mu bbwa bw'atyo Kyagulanyi bw'agambye. RCC, one Anderson Burola was detained. Apparently, he was harassing or annoying Madam Anita Mo.
Interestingly, a few months ago, the same Burora was on the media all over mocking the victims of torture. Those victims, Burora was on TV and radio, constantly mocking them and saying they are faking their stories to get asylum. Today, Burora is in prison on the same trumped up charges. Of course, we criticize that lawlessness, and yes, we call for his freedom. And we hope that the plight of Burora communicates to those people in the regime, the NRM members, even to us here, that in a sinking boat called Uganda, nobody is safe. Tewali ali safe, muli ato liri mukubira. Burora abadde RCC amaze banga dene ng'ajerega ng'asekerera era ng'akiina bannaffe ababa bawambiddwa ne batuusaako ne batuusibwako ebikolobero ebifaanana bwe bityo, naye ne Burora bamukutte mbu abuza Madam Anita Amongo emirembe kubanga Burora amaze ebbanga ng'ayogerera Anita Amongo ku bubbi Anita Amongo bwakulembedde mu Parliament. Kati Burora ali mu kkomera. Tuvumirira okukwata n'okutulugunya Burora. Tuyinza obutakkaanya naye n'ebyakola obutakkaanya nabyo, naye twagala naye afune eddembe lye. Eri eddembe lyabadde alemesa bannayuganda okufuna, twagala alifune, twagala afune obwenkanya. We want him to get the justice that he has so many times helped in denying the people of Uganda, because we believe that nobody should be subjected to lawlessness. So we add our voices in calling for his release and fair hearing. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu takomyawo wokka wabula avumiridde n'ekikolwa ekyakolebwa Nema ogera maaso okubeera nga basenda abantu mu Lubigi nga kakati wetwogerera tebaliiko ne bwe basobola kubeera nga oba oliawo bateeka luba. Kakati nno wano asinziddeawo n'ategeeza nti newankubadde muyinza okuba nga mwabikola mu mateeka naye enkola gye mwabikolamu tebyali ntuufu, era n'asaba n'agamba nti Buganda Land Board nga kwotadde n'ekitongole kya Nema mwekwanye mugende mu maaso n'okubeera nga muwa abantu bano obwenkanya. About the evictions in Lubigi, many of you have seen our people displaced in Lubigi, in Nansana, in Abweru, and many other places. We are still concerned about the manner in which Nema conducted himself. Whether it is right or wrong, it was supposed to deal with these people in a humane way, giving them human dignity and taking their economic situation. Bagenze ne basengula ebikumi n'ebikumi by'abantu, families nyingi tebalina we basula, tebalina we basaluba, abamu nga balina n'abaana bato. Nema kyonna kyegenderera oba ntuufu mu bigendererwa byayo oba nkyamu, kiri clear enkola gye yakozeemu ebintu bino tiyawadde ekitiibwa bulamu bw'abantu, tiyatunulidde na nyingiza y'abantu. Twawulidde tibalina n'enteekateeka okusenda abantu abalala bangi, newankubadde ate zi factories eziri mu Ntobazi ne zi petrol station eziri mu Ntobazi tezikwatibwako obanga z'abakungu mu gavumenti. Naye era tumanyi nti ebyo byebimu ku bigenda okuleetera Bannayuganda okumanya nti tewali agenda balwanirira okugjako bo kennyini. I want to speak on the grand corruption and theft at Parliament. Scandals have continued to unfold at Parliament recently, including 3 regime MPs that were charged for corruption. Apparently, they were asking the Uganda Human Rights Commission for a kickback before they passed the budget of the commission. We were not surprised by the audacity of these MPs, because I mean, if their colleagues can pocket up to $1 trillion shillings meant for war hospital, if they can of money made for COVID victims, then these ones saw it as child's play. Museveni ordered a budget that was already passed to go back to Parliament. Not because he was angry about the corruption, no. He was only angry because he was outsmarted by his very MPs, because he saw that they stole more of public funds than himself. So he decided to send back an already passed budget. Now this should tell us more about
zero independence of the three arms of government. I mean, if elected members of parliament can be abducted. Mwebalegena maaso n'okubeera nga mutugoberera ku mukoti guno nze Deni akuweereza akumaata 10 mpeera ate tusinkane mungu ng'asimye ayisa basajja Kabaka Magulu Nnyondo kyukyulukuba ssente wetwa baffe Wangala. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.